Mwana kibanda wange nkitegera kyogezako tegeeza. Kibanda. Olaba kibanda mwana ttaano wange. Akitinako buzibu jjajja nze gwe kasita mumpa amagya gange kyokka kikiba kimala kitegeera. Omulimu ngukola naawe tonzijjako kalimu jjajja. Emirimu gy'ennaku zino gimanyi naawe. Sikiina mubuzibu baba, sikiina mubuzibu. Just kyenyagala kintu kimu, amagya kasita gabaawo. Oyo tusobola musengula, oyo tumugjawo talina kyatugamba naawe. Just omukuba embooko. Ajaja sikiina mubuzibu, olaba ne site jjajja. Mwana tukola mwana ak'okulya mwana kaba ka lunaku ttaano wange. Ositegeera? Nze sikirina mubuzibu kasita amagya gabaawo. Just akakalimu kakwasaganya obukwasaganya. Kale ize ttaano. Yaman. Kale ttaano. Kale. Gwe kyombega. Ize nvuddeyo baby. Mwana ze nvudde tebibadde birungi. Ate ani akucyankalanyiza ennyo oyo gw'ogenda okuba embooko? Just ebyo bya mirimu naye mbadde ngenza sisinkana kiza ate mwana ate tebikutuse kubanga abadde awo ng'ali mwana tuli awo naye tuteeseganya ku bya studio, sente za studio. Ebyamajja omwana nga tabikwasaganya bulungi kuba tubadde tuteekeddwa okugenda mu studio ampe ku magye kitegeera. Era nga bwe waŋŋamba. Mwana akasimu ne kajja ne bamwokyako ne bagamba mwana kiza jangu nsaleko eno nga kanso yamukubidde okitegeera. Nkitegedde. Ya. Kati tolina kyoleeseeyo neera. Era ndengera bw'ondaba era nga bwendi siina kyenze nakyo okitegeera. Obadde ki? Leero nga bizibu byereere kati nno gy'otabadde. Wano wazzeewo omukazi. Ninga siteetangako wano omukazi mu nnyumba yange. Omukazi aŋŋambye muwala wa Land Road. Abadde mukamba oli simulabangako. Ate nga gamba ki? Ayombye. N'ayomba mu siminti mukadde. Buli kimu kyonna. Ate n'agamba mbu akubanja ne rent wa myezi 2. Ate mbu bw'akomawo wano nga tetuzirina. Agenda tugoba bugobi. Mukitegedde n'ekirala. Tayagala kasasiro wali. Aliwo. Oli kasasiro wali. Mwana sekisereka nkubulire kinene. Tomanyi Land Road. Sakulaga Land Road. Namulaba naye ate oli aŋŋambye muwala we. Ate era naye ensonga gy'ayogedde kasasiro ebyaddala mwana kikazi gwe oli kikyafu. Era dda ogambe nti Robert sikulabirira bulungi. Nze kati mazima tunywa naye weerabe mazima. Kati wedde osaba omutwalo gwabadde gwakimazima ogwo gwonna omutwalo. Saba ku 15,000 ekintu kyozze nakyo. Mutindo. Kitegeera sente teyiza kwonoona bebi. Bebi kansuubire. Onyirira nze nzekka. Saagala bebi abasajja bayakujja kuzanyirako nkuteesemu sente zange nnyingi. Kati mazima wena olaba wootunula. Bushana na bushananyi. Ne Robert oliko ekikyamu. Kyekikuleetera olowooza nti enviiri z'ensibye za 15,000. Zammeka ezo bebi. Nosaako n'akasige nkaako nkalo. Bebi kansuubira abasajja si be bakusaze. Zino enviiri mulamu Robina yampadde ssente 7,000 n'ensiba enviiri zino. Tindako. Ezo enviiri za 7,000. Bano. Nenga baseera nnyo. Ati gwe wamanyiira layisi wali enviiri ez' 15,000. Abo babbi naawe. Gwe olw'okuba onywa eccupa y'omwenge ku 15,000 olowooza n'enviiri za 5. Wali enviiri ez'Z'5,000. Sinaawe bebi naawe tonnangira nnyo. Ate sikulangira size wampadde. Kyakulemye okukola. Kanaawe naye era at least era Robina waba kuwa era kuwa lwakubanga nze nti oli mukyala wange. Okitegeera. Kyogamba senga tubadde mukazi wange ogamba yali badde abikuwa tetuganye mulalo. N'egyo mubadde mutambulira olabye agenza agaba bw'atyo. Era agabidde gwe mukazi wange kuba akimanyi. So waba akuwadde nze abanga akuwadde ekyo. Ne Robina akoonoonye. Kyekikuweyunuza kuba omanye ewaka wano Robina ajja kukola buli kimu. Nekyo wandikoze ng'omusajja wasalawo Robina yaba kikolera. Ekyo vaawo naawe. Ate kati gwe oli musajja otugasa ki nga n'emmere tosobola gitugula. Gwayogedde ekintu ekyo kyonna lwekyo. Robina akola obuvunaanyizibwa bulala okiwulira nange nkola obulala nga nze omusajja mu kisenge.
Buvunaanyizibwa ki? Obuvunaanyizibwa asigaza bwa mulundi gumu gwowoza mu kisenge. Wali agenda mu kisenge enjala emuluma. Okakasale gye sikusanyusa. Atakulaba kulabisala. Ndi nkubye Robert ng'oli mu kusaaga ebintu obisaagiramu naye Robin akwonoonye. Okosi kunyonoona senga w'abaana b'ogenda okuzaala ekyo nabo okimanyi. Ne Robert, Robin w'alivaawo noba nga toli naye olikola oti? Leka naawe. Nange ndiba nina ssente zange sikyetaaga Robin kubanga akyaliwo wano. Gwe nakulabye oba oyina ssente oba toyina olowooza kintu kimu mwenge n'abakazi. Abange kwegamba musazeewo mujje eno mweweeweete nze ndi eri enjala ennuma gwe nnyabo emmere eriruddamu wavudde wano ng'ositusa ogenda kufumba. Senga mbadde nze kujja ssente ku mobile money ne mulamu Robina nzije nfumbe. Sooka okyuka omutwe gwo tunulako eri. Senga. Ezo enviiri ze zibaddeko oba mpya nyiza okuba ndaba bubi. Senga kana akaviiri kapya. Kasasiro kati yakola kiwanino ng'ate osibawo. Ate kakasi kasasiro oyo alimu amagumba alimu ki waffe. Gwe wano wali olyoseeko ekintu ekirimu amagumba. Uli kasasiro w'abali. Mwana kasekisaako nako mwana kanfuukidde ekizibu. Ako naye tekakuliira budde. Abadde mutufu ku kyakasasiro naye ebyennyumba mwana tebimukwatako. Ositegeera. Aŋŋambye taata we waatali ye yaaliwo. Kyogamba kitaawe mufu. Ne mwana lekerawo kubagatta nnyo ositegeera. Ffe tuli balasita tuba tulowooza A ne B ositegeera. Naye ate engeri gy'agenzeemu nga mukambwe nnyo. Era bw'ogeza nondekawo wano ebintu oyinza obisanga wabweru. Ebyo tebikulya naawe obadde kiwano oli sito olina okubeezaawo na kibuli ositegeera. Kabuli wano ke kakola ositegeera bebi. Gwe just weebake tulo nze njagala omwana wange ng'ali fit saagala obeere ne stress ku mutwe ositegeera. Ako akakazi kandekere nja kakwasaganya ositegeera. Era okakwasaganye. Nze nsasula Land Road sisasula Land Lady ositegeera. Nsasula Land Road sisasula Land Lady. Si buli omuntu anakutiisa ffe tuli kimuli kimeze mu nkokoto abalasita bakikeni geto. Tuli kimuli kimeze mu nkokoto tetulemererwa mbeera ositegeera. Kati oyo lady sola musasula majja. Ozi n'ekirala sabuuni yaweddewo ate n'amazzi tewali. Kati badde nteeso genda olete sabuuni oleteyo ne ku mazzi sobola okwoza ku ngoye. Adasi kale sabuuni ye kale tugenda tujja kikwasaganya ekya sabuuni. Naye sijja kulima ndagenda nkuleetere sabuuni naye mwana saagala omumanyire saagala ondabise. Tusobola kuleetera amazzi ate kuleetera ne sabuuni wano ositegeera. Kwata obudomola kerira wansi kuli yodi olireete ositegeera. Omala ova kuli yodi yes olina obeera strong nze nagamba saagala mukazi wa lwejo olina okuba abasawo bagamba olina okukola exercise. Naye te kati embeera gye ndimu ogiraba sobola kidomola ky'amazzi nze. Naye gwe mwana sekise kyogamba obudomola obutono tebuliwo. Mwana weebeereremu genda ono n'amazzi ositegeera agende tetenkanya sabuuni. Ndaka ntwale buno bwaleta 5 nkuwulidde oleta amazzi. Badde manyi ndabye bubi. Robert kati genda ondisa ekibooko ogalamire kubba ekibooko ku kabina akoddemu amagezi. Singa omukubira ki? Maaso go kuzibuka. Owedde oli wano nkazakkaza n'onsibako obubbi. Kyogamba kati omubbi tonnamutegeera. Lindako Senga. Robert ye mubbi Robert gwabye sente za Ziri walira muli. Robert yasibye enviiri. Nze asibye enviiri. Gwe neetaaga nkukube. Senga ebintu ebyo bitandise. Nga nvire kuba oluyiyo tolukuva wala. Lindako Senga. Nze asibye enviiri nze yabye sente za Robina. Ate kati ani asibye? Waliwo omulala. Nze ondaba nsibye. Ogwange guliko bitambaala nabasaba dda sente z'enviiri mwazinnyima. Oyo yennyini akanula amaaso ng'ente enywera ku soosi namusaba sente wazimpa. Nedda Senga naawe. Ono Robina yamuwadde sente zisiba enviiri. Tannaba kubba. Kyemugamba Robina tasobola kwebbira sente ze n'aziwono n'asiba enviiri ne mudda ku nze ne muwaayiriza. Ate Senga kyogereko. Okimanyi Robina ate mulalu. Ayinza okuba sente kenyini yazibbye nadda muzisaasanya n'alowooza fe abazibbye. Kati awo nja okukubbira kiwakoddemu amagezi. Nedda Senga. Tugenze ne mulamu Robina sente azijje ku mobile money. Mobile money yaawa. Oyagala kulimba ani?
tugenze ne mulamu ne tujja sente ku mobile money sente ze baazibye. Kwegamba ne musalawo muwayirize nze weegasse ku balo munumiriza obubbi. Senga wakuba nti gwata kitegeera butegeezi just nti okunoonyereza obugamu olaba ekiriwo senga yentunywa yeetiisa amaaso gange ag'ababbi. Osiriwalira gwali omanyira otya lonnangira obubbi gwe toli mubbi mbadde bagamba tufaanagana kitegeeza tuli bakika kimu ate Robert kankubuulire onfaanana kitegeeza bwe mba mubbi naawe oba mubbi asiriwala gwe nnyabo nkufaananira ntya nkufaananira babbi naawe tosobola kunnyanukula senga toli mubbi Robert abadde asaaga omponye mbadde manyi nti naawe weegasse ku balo asiriwala kati olinze ekiwala okola kiwano tokimanyi nti enjala ennuma tenganze nasoose mu saaluuni oli musiru wavudde wano ng'ogenze kukola ki kati genda ontegekera ebyokulya yangu wanviira ate saagalako mmere njagala bifi byokka nze oluba olwange lwawokoka sirina galya binyeebwa basiriwala bammanyi nembeera Nanduutu kyetatukoze kubanga abasajja bagenda ne bakola essimu eno sebo essimu nekutwala ebirowoozo byonna. Kapiito kyagala okuŋŋamba nti tolaba kati otaddeko ne galubindi tolaba biri mu ssimu. Nanduutu gano malala ga ssente malala munnange Sembeza nno nange ndabe ng'ate olaba kyessimu yiyo okulabako obulabe gw'olaba bwo essimu yange Nanduutu kuba bwenna ne kakutwala ebirowoozo. Owulidde wangi kikyenda bawa olaba ku Kapiito ne Nanduutu. kiza sente weekuba egozaawo otegedde ngirabye kanso Kapiito kafuba ka baatule munyumya bulala Kapiito sooka oveeyo ddala sooka oveeyo yenze Kapiito kafuba ka baatule omugagga w'okukyalo kyakiriba edda otegedde onyumye wagenzeewo omusajja wange oli gwe nagambye nagenzeeyo ne mugamba anfunire eddala obulungi bwennyini amanye ebyokwambaza kuba olaba akufunira essuuti ekutuuka Kapiito musiimye otegedde omanyi sente bwojja olina okukyuka naye tonzibako akalulu Kapiito tondyako akalulu kanso wesibe bbiri sisobola lwakuba kanso obwedda ntubalinze tuzze nene ŋŋamba obwe era obwedda otusanze kuli wano twewunyaganyamu nga tugamba kanso nga tajja kituufu omanyi buli lwemba ku kitundu kuno oba otambulako bigere bibiri bisatu kanso ng'oyimirira ate abo be balonzi be banfuula kyende sisobola kubayitako nsookedde na wa mukulu oyo muleete tujje tumalirize lwakuba kanso sikyagala kwogera nga nyimiridde olabye amalala ngalaye kanso bannange kale kati tugenda okukola mbadde njagala ensonga eno nayo tugiyise mu bwangu nga bwe twagaye tugenda ku bya nnyumba naye waliwo ebikyuseemu katono ate kiki ekikyuse ku pulogulaamu y'ennyumba asooka abayitiremu kyemusalawo kye tuba tukola kali mukulu Kapiito era ennyumba gye nali mbagaye miliyoni 6 bagitutte ey'enkaaga bagitutte kaakati waliwo miliyoni 35 nennyiniyo kati ayagala 4 ajagalana lwakuba ekinkoze obubi nti nnyini yo akyusakyusa emiwendo bw'agamba 358 ayinza otusumbuwa naye kati okusalawo kwammwe mugamba nti tugende tusooke tugirabe twogereko naye kye tuba tukola kati kansooke neebuuze ku Nanduutu tulabe Nanduutu tukoze tutya tugende tulabeeyo tugende tugirabe ewali buzibu kati Nanduutu bw'aba asazeewo ate nina ekyokusalawo Nanduutu asazeewo tugende tugirabe tugende
Bale olwaleero lo. Nsanyuse nnyo. Kali gosanyusa nnyo omanyi nze weesanyuse. Kumanyi mpanga lyamaze nga siryako. Nsanyuse abantu kyekiseera kati boogere. Sijja kulembesa nnyo lyennyina. Saabaza ku kibobonga bobonga. Naye kati sookeke tugifumbe oba tujooke. Nze mbadde ngamba kati eno nkoko yakookya. Kati olaba bwe tujooca evumbe litambula nnyo omu bantu. Enjero gy'abantu babadde bamanyidde mukene ne biringanya. Kati kyekiseera bawulira akawoowo katambule. Evumbe litambula nnyo abantu bamanye ow'abakiga kati balidde ennyama. Naffe bamanyi titugenda kulyako bulungi. Aw'abakiga. Mukene badde enkende terekikeeto lumondi muwogo yo bwenzirabako bwenti asagarira ddala. Mukyalo olaba enkoko eno tujooca tegenda tumala. Naye kati woofumba era egenda kunya evumbe. Egenda okunya evumbe naye nze ngamba ekyokujooca kyekyali badde kikola nnyo. Egenda tumala ebe nnyingi ate era n'okunya evumbe egenda kunya evumbe. Ne wojooca ayi yajawunya evumbe nenanga bifuti bitumara. Najo ekyogamba enfumbe ewinya nnyo abantu ne bawulira ne bamanya ng'owabakiga twafumbyeyo enkoko. Afadhali tujja kwokya byoya bategere ate ebyoya tusobola kwokya byoya. Kyogamba kyekiseera n'ekiribedde akwate ekisamba kibobonge bobonge. Kiribedde oyo nkugambye ati esaawa akwate kisambi awudde ne ku supu. Awudde ku supu omwana. Era kati olaba nze bino byonna natandise. Esanyu litandise omwabakiga kati. Ate olaba ekyenjawulo ekiriwo tola ti njiguze kasi natandise ko lwakiiza tugenda kulya enkoko buli sande. Ate erime ennyama nno erime ekisambi eri mu kiro nga 3 zonna. Bannange nga nnyingi. Kati ze twandisasudde ennyumba katuziryemu enkoko. Tugenda zitya kubanga yasasule emyezi ewerako katugenda kudya tukyemale goga. Kati buli zenkola kudya. Kudya. Tujja kudya. Kati ke kaseera abaali baseka kati be bakaaba. Ndaba obasira. Olaba bulungi nnyo. Kate guvudde. Olaba. Kyemugamba abashiga mwatandise okuliira enkoko mu Buganda wano. Bino omuntu butono nnyo. Kati kyekiseera abaali baseka kati be bakaaba. Bakaabire ddala. Tobanga bye waŋŋamba luli biyinza okuba bituufu. Ife abakiga nakugamba titulimba twogera amazima. Wamugamba ki? Namugamba ti twafuna ssente nga bwe tujja obulungi buli kimu kyonna. Kituufu fe tuli bulungi kati ensema yeetooloora kati yayetoolera ow'abakiga. Naye mbabuulire era bannaaye obwongo buno kati muddidde obusente obwo bwe mwerimbalimba nabwo nti bungi mubuzzeeko mutandise kulya buli. Mu kifo ky'okubutereka mwezimbe mubeeko n'akayumba ke muzimba balekerawo okuba konkona renti muli mu kwegaggasa mbu mulya nkoko. Obwavu buno kibi nnyo aginga njogeddwa nnyo ne bakukazaakaza n'obanga omwana omuto notunulira kali kannalukenge kalinga kankaza joni nti mbadde mwana muto mu maaso gaako kanso naye omwana omuto kunze olw'okuba nsula mu maka ge n'afula ekitagasa. Naye Mukama Katonda wange singa mbadde ne ssente mbadde nkeera kulinnya nnyonyi kudda Canada naye olw'okuba nti siina ssente ngenda kusooka mbaviire ngende ntambulemu okukiribedda nzikakanyizeeyo obusungu. Wabula bannange aginjogeddwa muddawa golagawo olagawo tuulaawo tuulira ddala awo wansi gwe gwensinga n'okwagala. Kati baabo nsindikira ki? Tomanyi kyokoze n'oli omukozi obukozi mukomba bokisi n'akusinga amagezi gwe yandibadde agamba nti babaka mu defending naye n'ogiwayo buyiyi bwotyo. Ono yajja okukomba bokisi n'akusinga amagezi. Wamajjo wani kyokoze weebale nnyo weebalire ddala. Kale anti. Era singa mbadde ne ssente mbadde nkutwalako out. Ne n'otunuulira ono. Kyokka mazima bulijjo bagamba mbu omusayi gwe musayi kigonjiiridde waawo. Oli wa luganda lwange gwe. Eyandibadde agamba nti baaba naye n'ompaayo obuwi obadde weetotola nga weetotolera ki ebyo. Baaba ebintu bino bijjamu omusaayi gwe yatandika ng'ogamba nkubbye ssente. Gwe nga tewasobola kunzikirizamu mu ntandikwa mbusinze nabba ssente n'ogenda owuliriza ebyo bannalukenge bye baakugambanga. Ddala baba
kati saawa zino obadde oyagala nze ŋŋambe mbu bakubbye emitwalo 8 ate nga ssente bakubba nnyingi. Bwe wandyogedde emitwalo 8 bakusiba. Era nadde nina babanza okwogera ssente etuufu baba nanzikirizamu nti ezo ssente sisobola zibba. Kale nkubulire litontamye ontamidde ddala. Mpulira nga newaka wano buli muntu yenna anti oba simanyi nakumanya. Mpulira obusungu. Bwe sitambulemu kuvaako ko waka wano nja kutta omuntu ate bita nja kukuba. Baba kati ngonkubira kigo yabireeta n'otanzikiririzaamu okusooka singa nange wanzikiririzaamu engeri gye kiri nti nze musayigo singa eno yonna tebyatuuka. Tondeekaanira nze kanyingire nkyuse ku ngoye ŋŋende ku kiri bedda nzikakkana obusungu. Wendowooza olaba bye weereetedde. Kati nze wadde oyagala nkole ki njogere bye baba wakukyayi oba nkyawa nankyawa kasita sinze nabbye ssente ze. oba tusobola kwogera nga nze 8 baali kkubye. Owange nze nazibba. Gwe nga ali ompayiriza owulidde wekiruma era oyinza oba gwe yazibba nozibba. kasa naawe kikulumye n'okiwulira nti okuwayiriza kiruma gwamanyi. Tutandikidde ku nkoko wetunaava ku nkoko wetunaavaawo tufune nesente tugule ettaka wetunaavaawo tuzime n'okuzimba ng'era gwe bwotyo bwe weetoolwa mukiribedda bwayetooloola bwadda bwakomawo bwabeera ku bantu bwaba wanvuweerirako nedda nnyabo. Muli mu nnyumba yakupangisa temuyina kataka ke muguze nti kaakano kali wali wabula muli mu kulya obuli. Ffe tujja kujja bulungi kibalume katoraba bwoyimirirawo kiyinza kubanga kikukogota ku mutima kikushigisha ku mutima kikuruma kikunuguna naye bambe gambo mutima gwo kakana omutima kubanga tukyayongera ffe omumaaso buno obuntu butono oruso obwetusangako orusi samutayimu ngoketusako olaba eno nkokoko njikuze mitware ena yawamu enyigwe nago gimanyi eyaba kigo kubanze kati n'obuzibu bwentunuulidde maaso. N'obuliwa. Mugende mufiire wano. Tetuyina we tubaziika we mwagula nti wa wano. Mutubonye ffe abatuuze bakuno abakola edda mbwale tubasondere transport aba azze emirambo ewammwe. Bannaye ewammwe walaaki eri. Bwe tunaafa mmwe timutwaranga tumutuziikanga ffe tuva wala ate limbo gyeriri tibatuziikanga ate muleke ono namugamba ate tumutusonderanga gwe nakugamba nikugamba nti mmwe mwaba wano timulina kye mugenda okukola naye ffe abakiga balina amaanyi gaffe tugenda kola tutandike kulya ku bukoko nga buno tutandike tugule ettaka tuzime n'ozimba nga mwe timulina kye muyina wano ewammwe mwe mwatuleeta eno kuno kutuleetera bizibu kubeera bwe mufa tetusobola baleka muno kutuwunyirira mu Buganda era tuba tuyina okukola ekisoboka tubazze ewammwe naye mwandibadde bagezi okulya mu kukendeeze mukole ebintu ebibazimba ffe temujja tubonyaabonyeza banatuziika mulimbo mwerabidde mbu muva eri Katonda gyassa ebigere wala nnyo timutuziikanga naawe gwe kennyini oli munaku ate sondere ffe abakiga balina amaanyi abasobola okwekolerera ffe sente zaffe tubeera nazo naye tetwegaggasa naye abanaku kati mmwe mweragana obukoko mbu mutambula nabwo mulya bulungi naye kumbe muli lukebe kati goraba nga weewunyiza nga tuline shenkoko oraba bwe kikunuguna bwe kiri mu kokokota ku mutima ki omutima gwe anyize kati kiri kukokota ku mutima naye bambe kakana ffe abakiga twetandiseko omulimo muno mundu butono nawe oruso bwe tusangako wabula bannaayo obwongo bwammwe ati gambo omutima gwo gukakane kubanga tukyayongera nnyo naye okulya kube kutono mwezimbe werokere tugenda kugula ettaka erya kitaawo gwe bwogenda erya kitange ezo tetuzaagadde zamwe tetujja zirya kubeera kimanyi temujja zifu onaabayo nga tuzimuwa timutuziika nnyo ate kyazimbira ddala bazimba emitima nini nga tulya nkoko Agi, ate wano nawa? Agi njogeddwa. Nalukenge watandika ddi okumbuuza gye ndaga? Ng'olaba kiba kya bugunjufu omuntu omukulu otambula nga tolina toyogedde gy'olaze. Kano katunule oba nkakolera eki? Nze ndi muntu mukulu gwe weemoolerako. Kati mwenye ku bwanambuuza olazeewa nze mugambe nti olazeewa. Kati w'obuuliza nze ebyo kati ate bano baali toona obakola otya? Ne kano kamukomba bokisiko. Buli ono okuba bukube. Ate osanga bw'obuyinza okuba bulina obuvunaanyizibwa ne bumbulirako gye bulaga okusinga gwe kino ky'okola. Nalukenge ate saagala ommanyiire.
saagala ommanyire nze ndi muntu mukulu. Sikumanyira Agi, oyinza ofunira obuzibu mu kkubo kati mbagambe ki? Bikwatako. Bw'owulira nga nfunye obuzibu liba ssanyu lyo, kati awo bikwatirako w'okumbuuza. Ate nno munesi kye mbadde nkwagaliza, simaluddeyo wa Kamadi. Kamadi omuyita otya mwannyoko? Oyinza okuba gy'olaga akuddizeewo ku busente bwe obwakubuzeeko. Bwe yali azimpa yamala kugamba nti agenda zimpa. Ate ne ku nyambala gy'oyambadde leero. Yeena eriko kati eyaba abeetega ogenze kwetegako mu kiribe dda otuuleko awo ofuneyo ekisajja ekikwana kikuddizeewo obusente bwe obwabuze. Nalukenge kankubuulire nze okuva olwaliro kiyige nze Mukama yantonda ndi mukazi ndabika bulungi buli kyenyambala kyonna nnyuma ate engoye zange nali nziguze nga za bbeeyi nina okulabika bwenti kati gebyo byogamba mbu ngenda kwetega mba sikutegeera. Nekayo singa eyo gy'ogenda ofunayo ekisajja kyo ne kikutwala n'ofumbirwa kwejja emyaka gyonna olina kuba mufumbo ng'otudde mu maka go oteredde entende omusajja n'atuuka n'okuwasa nga tukyasobola namuzaalira. Nalukenge kati kankubuulire kino bw'oba ng'obadde tokimanyi nze ndi mufumbo ne Bulaya nalekayo abaana abasajja b'oŋŋamba okwagala ku kiriba edda sisobola kuba na musajja mufirika nzala obwana obuddugavu obutunulanga ggwe. Otudde naawe oli mufirika? Yes, naye omusajja gwe nasi mufirika. Naye omusajja gwowa naawe n'ekitakwiriza ssente n'oddayo ewuwe gy'ali n'osanga abaana bo ne bbaawo. Nalukenge ekikutta obudde kijja kuta nja kukya nga nzizeeyo w'omwami wange. Ddayo osanga abaana bo n'omwami wo okusinga ate kubeera wano tufuukidde oba naawe oli nnyumba yakubi tukusuulemu busozi sekitegeera. Ate nno munnange baako wookoma kuba nja kukuba. Ye gamba ayinza okuba nga yaggoba nadda ng'oli enoononya weekwasiza. Ezo mboozi zo oba yangoba oba najja kukyala tebikwatako. Ne maama omugenyi atakyaluka naye akooya. Kasasa akyalira ggwe. Anti era oli wange. Kanso tannaba kukeera ku makya kuŋŋamba nti Agi nkukooye. Bw'ali kyenkya naŋŋamba nti Agi nkukooye nja kutambula mbewo naye gwe toddamu kumbuuza ebyo bibuuzo by'ombuuza. Ate ombudde nagyolaze nti bwe naamugamba kuba ye yakuvunaanyizibwako. Tebikwatako. Okkiridde oba oyambuse? Eno yasama. Muula okuttewa?